sente mekolo nako. Nako nsobola okukola esatu, nsobola okukola ena, nsobola okukola etaano. Nsobola okukola etaano. Olaba bino? Nja okulagako n'ebirala bw'oba oyagala. Mba kuzuulamu mbeera mbiggwe. Tina leero lwobadde ogenda osemba okulaba enjuba nkubuulira amazima. Bayinza kutungatunga ga maaso dde ekireka nga tolaba. Obadde ogenda kuvunda nga tolaba. Naye nkulese muno okumala essaawa ezisukka esifayinadde ebirala bikoze buli kimu kirina. Naye weebereddemu ngoki? Ne muvu gy'okoze mu kusembayo kuba gongambye n'okuŋŋamba nti jangu okole ki? Jangu weebake. Kuba oba oli awo akooye. Naye nga gwe obuntunulira bankooye. No, gwe ntunulira bankooye Tina. Kyekyo bakikuleetera okulooba. Wamala wamalawo. Kati abosula nabo luddawo? Abosula nabo luddawo? Sula nabo bweyogere eri. Bweyogere? Lwaki nange tonkyazaako ewuwe bweyogere? Njagala kulaba mukyala wange mulungi gwe nekola naye. Nebambi obadde okoze bubi okuntuga bintu byakuteesa. I understand. Obadde otidde mugenda kuba enduulu. No, si kutya kuba nduulu kati gwe nsoma abaye benyinza okunyigiraawo. Nti ensonga yakinzikakkanya. Obadde oluddawo shevinga naye akasolo kalungi. Musajja gwe. Gwe tokalaba. Kasolo kalungi kalabika bulungi ate nennyiniko omulaba mukyala mulungi. Nange buli ankwatako ojja beerawo. Okay. So nampe namba yo. But don't sorry. Choka mtumalize. Tuliddewo na nnyo. Twangwe tubasange. Yeah, enti nagira kyendiko. Choka wote. What? Bote? No, yisamu kuno kugulu wano. Agine kabuzi biruma. Niwe balebeera nakisa omulala wakutta. Okay, baby. Now oli kakyala katukutulaba. Mukyali mwana mutono awesha. Tekakembere kisibizo bya kidomo. Njagala otunuulira akatambi kano oddeyo ne ku bigambo byange bye nabagamba ku kadinga okubeera n'ekibinja ky'abavubuka ekitemula abantu mu Uganda kitagetinga abaana ab'obuwala babatta nga basoose na bakozesa. Kino mainire kisasulwa n'okuvujjirirwa omusimbi batte bannayuganda bonoona ekifaananyi kya gavumenti ya Mwami Museveni. Bakwata omwana ow'obuwala ne bamutwala mu loogi ne bamukozesa ne bamutta omulambo ne baguteeka ku situiti oba ne bagusuula mu nsiko. Enkya nga bavaayo nga bagamba nti Museveni assa abawagizi baffe naye nga gurupu y'emu y'erimu abatemu. Akatambi kano ebigambo byange bulijjo bye mbagamba kabyoleka lwatu. Omusajja ono akwatibwe ateekebwe mu kkomera. Si lwakubanga awagira NUP ate era si lwakubanga akola ne Kyagulanyi Bobi Wine nga bodyguard we, wabula omusajja ono akwatibwe olwa enneeyisa ye tesaana mu bantu. Omusajja ono yakwata omukazi n'amukaka omukwano kye bayita rape, kyokka ate n'amukwata ka vidiyo ng'amukaka omukwano, n'amala n'ataka vidiyo n'akateeka mu public. Omusajja ono akwatibwe si lwakubanga nti yakola sekisi, nedda. Sekisi
ali normal and it is part of life. Naye olwa nneeyisa ye omusajja ono akwatibwe ateekebwe emabega w'emitayimbwa agasimbagane n'omulamuzi annyonnyole eggwanga lwaki yakwata lwaki yareepinga omukazi ate era n'amukwata ku vidiyo. Bw'obeera ng'oli muzadde era bw'obeera ng'olina bannyoko bw'obeera ng'olina bakwano bo abawala n'olaba omusajja bw'ati najja n'akako omukazi omukwano ng'ate mu bukambwe obungi omukazi azze avuddeyo n'amugamba please ontugira ki ng'ayagala kumutta. Nze nno omusajja ono nasooka kumuwolereza ne bwe nawulira omukyala ng'alaajana amubuuza kati obadde ontugira ki obadde onzitira ki. Ebintu bino byakuteeseganya. Omusajja n'alyoka yeefuula ng'omuntu ate era nenziramu n'endaba ka vidiyo. Omusajja ono bwe yamala okukaka omukyala ono omukwano ng'akutte ne ka vidiyo yamuwamba n'amuggalira mu muzigo gwe n'agenda. Omusajja ono akomyewo ng'omukyala ono amuwambye ali mu muzigo gwe. Omusajja ono ne yeewaana n'agamba nti nakulese muno mbadde mmanyi njagala nkomewo ng'olina mmesi yonna gy'okoze obadde bw'ogenda okukoma okulaba ku njuba ekitegeeza nti abadde agenda kumutta. Uganda Police basiba batuttira bannyinaffe. Omusajja wuno yeewaddeko obujulizi. Ebibiina ebirwanira eddembe ly'abakyala kati omusajja ono mumulinza ki era akola ki mu society? Era bwe banaavayo ne bamukwata mugenda gamba nti no bya bufuzi. Omuntu avuddeyo nayeeyogerera nti mbadde ngenda kukutta ng'omukyala oyo wawambye muwambe tewamukwana. Omukyala n'omureepinga n'omukwata ka vidiyo. Oyagala bannayuganda bagambe nti abawagizi ba NUP bwe bato be bakola? Nedda. Omuntu criminal aba criminal. Nze wadde ndi NRM naye nzikiriza nti ebibiina byonna eby'obufuzi mulimu abantu abatasaana kubeera mu bantu. Era nsaba akulira Uganda Police, nsaba General Muhoozi, nsaba Maama Kataha, nsaba ab'ebitongole by'okwerinda, nsaba Afande Damulira, nsaba Afande Emma omusajja ono anoonyerezebwe akwatibwe. Kyokka ekintu ekisinga okubeera eky'ennaku omusajja ono ne yeewaana nti takikoze ku muwala omu n'abala nti naye akakikola abawala 40 ng'abakaka omukwano. Kyokka ekirala ekireeta amaziga omuwala n'amusiiga mukenenya. Bannayuganda njagala obaliriremu omuntu yeekuumye amanyi obulamu bwe nti kya bbeeyi. Ekisajja ne kijja ne kimukaka omukwano ate wuuyo kimuwambye ate wuuyo kimusiiza obulwadde ate wuuyo kibadde kyagala kumutta. Omukyala mulabe ka vidiyo engeri gy'ayogeramu alagira ddala nti tali ku senses ze, ali traumatized. Kyokka kimaze okumusiiga obulwadde kimuggalidde mu nnyumba. Omuwala tafunye mukisa gwonna okugenda mu ddwaliro osanga okuweebwa ku ddagala esobola okuziyiza akawuka ka mukenenya. Omusajja ono mutemu era omusajja ono ateekwa okubeera nga y'omu ku kibinja abatta abawala mu Kampala. Bannayuganda okubeera nti nno sekisi yakola sekisi ekyo si kyekintu ekikulu kubanga ensi yonna eyimiriddewo ku sekisi, naye ekikulu kya byonna omukozi otya.
omukyalo ono senga baali bategeeragana nga mu butuufu bakaminga to consent twandigambye nti nno bakkaanya naye bwe babeera nga tebakkaanya nkwegayiridde omusajja ono yeetaaga kukwatibwa era omusajja ono yeetaaga kuvunaanibwa. Omusajja ono zi number 1 criminal ali mu kuvumaganya ekibiina kya banne. NUP mwekolemu omulimu Ssennyonyi. Omusajja ono mumukwate aga Katonda mu ggulu mumuweeyo mu mikono gy'ab'obuyinza abuulire ensi abakyala 40 be yakakaka omukwano yakattako bameka era kigendererwa ki ekyokugenda ng'asiiga abaana b'abanne siriimu ku mpaka ekyokubeera ng'awamba abakyala n'abateeka mu kazigo ke. Yafuuka ddi omukwasi w'amateeka era ennyumba yafuuka ddi ekkomera. Sisuubira munnayuganda yenna alimu magezi. Bammemba ba palamenti maama Anita Among nkwegayiridde maama olwanirira abakyala. Njagala mbuuze Prime Minister oli mukyala. Maama Alupo Vice President oli mukyala. Essaawa zino abantu nga mmwe bafulufiga aboogeza ensi beewulira. Omusajja yakarepinga abakazi 40 bayogedde nga kiva mu kamwa ke era n'akakasa omukazi ono abadde agenda kumutta. Naye ng'ate njagala bannayuganda mumanye omukyalo ono baba kumusanga mu kazigo kano ng'afudde oba agenze n'amutta n'amutwala n'amukasuka gy'amukase. Bannayuganda twandigambye nti bayitiridde okukuula abasajja. Ono yawamba muwambe nga tamuggyeko wadde 10 nga tebakkaanyiza n'amukako omukwano n'amurepinga n'amuteeka ku vidiyo n'agiteeka mu public ng'ate amusize n'obulwadde bwa mukenenya. Bannayuganda oli muzadde olina bannyoko olina mikwano gyo ate asobola okubeera nga gwe kennyini okedde ku makya otambula bibi ogenda kukola ng'omukyalo ono bwe yali ova ku mulimu osanze essajja bwe riti essajja kye likoze likuwambye likututte likugalidde mu kazigo ate limaze okukukozesa akulikoodinze akuswaziza mu nsi yonna on top of that ng'akusiza obulwadde bwa mukenenya. Era mwagala omusajja ono bamukwate mugambe nti no bya bufuzi. Mwagala omusajja ono bamukwate era mugambe nti no bamukute ku lw'okuba Kyagulanyi, ku lw'okuba awagira Kyagulanyi. Bannayuganda criminal aba criminal. Omusajja ono is a criminal. Yeetaaga kkomera. Musajja gwe nesooka nkuwolereza nga sinnalaba ka vidiyo kano nga weewaana nti omukazi obadde ogenda kumutta, nga weewaana nti omukazi wamuwamba n'omuggalira mu kazigo. Era oyagala oveeyo ogambe bannayuganda nti oyo yali mukazi wo ng'omukazi omubuuzizza nti wali nti okola ssente mmeka olunaku. Omukazi wattu n'agamba 3 nti olwaleero lw'obadde ogenda okukoma okulaba ku njuba. Kitegeeza n'essimu ye yagimuggyako kuba yamuwamba. Bannayuganda obulumi mbuulira bungi. Bannayuganda mwavaayo wano ne mwogera ebikikinike nga security organs mbu batreatinga bubi
mukyala wa Bobi Wine kyenzikiriza nti kyali kibi nnyo. Noono mukyala ate ebintu bino mubijjemu ebyobufuzi. Ne bwe yandibaddewo NRM, ne bwe yandibaddewo FDC, ne bwabeera mwanawo. Imwe abazaala omusajja ono era abooluganda lwa famire y'omusajja ono, mikwano gy'omusajja ono, muwulira omusajja ono kye yakola kituufu? Ya Rabbi alamiina, abalwanirizi ly'eddembe ly'obuntu, Uganda Human Rights, oli asiige munne Mukenenya ng'amukutte ku mpaka n'ateekako okumuwamba n'omutiisatiisa okumutta atambule kyere mu ggwanga Uganda, nga tulina omusajja CDF General Muhoozi Kainerugaba ye CDF yakulira amagye, nga tulina Mama Anita Mongo omukyala alwanira eddembe ly'abakyala nga ye sipiika, nga tulina Mama Nalweiso Jeno omukyala yekka gwe tulina mu ggwanga, nga tulina abakyala nga ba Jessica Alupo Vice President, Prime Minister mukyala. Omukyala ono mugenda kuvaayo wamu muyambe. Bannayuganda, nze nabagamba nti waliwo abantu abasaana okugenda kalabba. Osize munno Mukenenya, omureepinze ku mpaka, temutegeeraganye, omuwambye, mutuufu oyo asaana kibonerezo ki? Bwe mutaaveeyo okuvumirira bintu bino, bigenda kweyongera, bigenda keera ku makya nga bakutte mwana wo oba gwe kennyini. Bannyinaffe bakeera bafa, basiiba bafa, ne tubasalira emisango nti abadde malaaya, abadde akuula abasajja, abadde mubbi. Kati ono yali abyani omusajja okumuwamba? Yali abyani era asaana kibonerezo ki? Nga lwaki asiigibwa Mukenenya ku mpaka era nga lwaki areepingibwa? Mwami Kyagulanyi yonna gy'oli, abakulembeze mu kibiina kye NUP mwenna gye muli, omusajja ono tasaana kubeera nammwe. Aga Katonda mu ggulu, omusajja ono tasaana kubeera nammwe. Naye kale mukabye abaana b'abannammwe. Kati mukazi wattu agenda kumiira eddagala bulamu bwe bwonna. Mukazi wattu trauma tagenda kumuvaako emyaka gyonna. Naye nga lwaki? Singa babadde yabba ekwanako nga yamukuulako, oba twaligambye nti no yamukuula, naye gwe bawambi obuwambi, gwe bawambi obuwambi. Imwe abakyala ba presenters, abakyala bakola ku maradio, ku ma TV, busobola okukeera ku makya wallahi yamu nga bali ku ggwe. Ya Rabbi alamiina, nkubamu akafaananyi. Singa abadde mwana wange, singa tiketi nagiguze dda nga ndi ku gurawundi wali mwenoonyeze, singa tiketi nagiguze dda ne bwe mba sirina ssente enzeewola, aga Katonda mu ggulu, ng'abadde mwana wange, ng'abadde mukyala wange n'omukola ebyo, nkunoonya lazima aga Katonda mu ggulu n'ekika kyammwe kyonna nkimalawo bwe kigezaako okukukusa.
Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.